Atemwa tubio ebyama omukulu Bobi Wine byaina ku jeno Yoweri Tibwabura Museveni gabyamu gambibwa ate omugenzi Dr. Pokawanga Semogerere ate Tibwabura bimutadde ku Obunkenke olunako olwalero nga situla ogenda saidi za wali mu Vietnam atemwa tukumukutu PROJOURN media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update zonna ezigenda maso mu gwanga erya Uganda na gamba omukutu osoka ngano likinga video atemwa tunojuli ila mpaka lwegwako olono commentinga endowooza yo nentumira kubana abali wano e Dubai abali e Qatar abali e Jordan ne Saudi Arabia ne mbagama nti mwe bali kubanga ate kumukutu kwe muli na mwe abalaba World Cup ndoza ensonga muzira bazikute wansine waguru na yenga echo siche chindese ge maulire ate mwatu agata dejeno yo editi wabura Museveni ku Obunkenke maulire ganonga ate againa ye mulabe we na mbemu gwata ya gali iladala omukulu Bobi Wine chagulanyi elanga mbele yo obuzibu kwe bavude kwe kubanti omukulu ono Bobi Wine yaliko saidi za wali mkuzika omukulu Dr. Pokawanga Semogerere na vayo atemwa tunabako ebintu bya yogera na gama antimugambe jeno yo eliti wabura Museveni nti omugenzi ya ngamba ebyame byomutawana omwerere engeri je watta omukulu Kayira yengeri je watta mono omukulu Chirumira yengeri yateje watamu na omukulu Kawesi omukulu Bobi Wine ayogedde ebigambo bino buli omuna akwata ku mutwe n'agamba bannange ebyaddala omutuze Bobi Wine ebintu bino abimanyi ate nga nabo ebimu babimanyi naye lwa kwebuzabuza naye nga ate Tibwabura olusimbu denga agenda saidi za wali Vietnam ate mwatu alese ekibali wa kibakuntumye echi official ete kiraga nti asimbo dagenze Vietnam asinkane n'oyo munne okumala enda ku ssatu naye nga bulijjo Tibwabura tatera communicating ntambula ze ezimu naye kuluno ya communicate nze nagenda olwo aina pressure n'Obunkenke nti ekiyinza okuddirira mu ggwanga erya Uganda essaawa zino kiyinza obutaba kyangu ate kw'otadde ne pulani zaabwe ne mutabani we bagala okuluka okusinziira ku balumbu ye nabyo gyebiri naye nga PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.